Mujye baleko gye mwakedde okutuusa kolunaku olwaleero nga lwo kansuubira nti byatambudde malidaadi sana. Gwena ya subscribing tweyanziza nnyo tweyanzege gwena tannabagenda maaso obeere nga osubscribing bo abaana abawangaalira ku kyeya ky'abawala bo oba tugiyite Saudi Arabia munanga amaziga gayitiridde obungi. Kavidiyo ako omuwala oyo yattiddwa live mu video nga bamukwata ne video era gw'olengera mu kifaananyi wali eri abantu bangi bavuddeyo ne bawa endowooza yaabwe ku kavidiyo ako okuli ne bakadama nga balaajanira gavumenti eveeyo at least ku nsonga eno ebeereko kyeyogera munnange ebintu bikaye abaana babattira ddala ate nga ngenda kutuusaako omusajja oba omwami abakulira kampuni e Uganda agamba embu kampuni ezitwala abantu e Uganda ezimu zitwaliramu abaana nga bakitegedde bulungi nti ababiri oba abasatu ku bo tebalina kudda omu nga bamuwaddeyo bamuggyemu ebitundu by'ekyama olw'okubanga famire obaoliawo talina busobozi busobola munnunula ng'era kubanga mbalekerako bu video n'abantu ab'enjawulo ku ndowooza eyo omwana oyo yattiddwa live mu kavidiyo nga bamukwata ne video tusinkane mu video eddako bye bye for now. Kaguta Museveni tibuhaburwa tukusaba oveyo oyogereke yegwanga tukusaba oveyo come out and say something kyagala okungamba nti ebigenda mu maaso mu gwanga lye Saudi Arabia kuna mulondo yo ku ntebe yoko kwotudde kwosinzira okufuga egwanga Uganda tobiraba kyagala okungamba His Excellency nti ebigenda mu maaso nga batabannaffe tobiraba Your Excellency, tukusaba oveyo, obeko choyogere ye gwanga. Chibi nyo, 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 chibi nyo, nyo, nyo dala. Muna Uganda andaba, umanjina gamba, nti omuntu ne wabazolo tasobola kwogera bigambo kumi, nga temuli kituufu. Yandi yogera byayogera, nena akona ku kikopo, nga mutufu dala kikopo. Bana abaana abali okuttibwa. Obaffe abali okuttibwa kuba leero ono yattiddwa enkya waliyo omulala agenda okuttibwa ate olulala nze kuba gwandaba gwalinza okuttibwa enkya naye ffenna mukimanye nti tuli ku kugezaako kusasulira misango gy'abajjajjaffe oba ensobi z'abajjajjaffe ze baakola oba bakitaffe ensobi ze baakola ze tuli okugezaako okusasulira ku mulembe gwa Museveni oba ku mulembe gw'enyaleemu kiriza gaana omulembe gwa Museveni bakitaffe ne bannyaffe ne bajjajjaffe gwe mulembe gwokka kwe basinze okutunula mu ntaana z'abaana baabwe naye ng'ate dda bakitaffe baakaddiwanga abaana ne tubaziikako nga bakaddiye abamu ne babakululira ku buliba ng'abaana ffe ababakulula ffe ababeererawo ffe ababakimira amazzi tekikyaliwo bakitaffe bamaama baffe bajjajjaffe bali Uganda balindiridde ku lisiivinga mirambo tebalindiridde ku lisiivinga ssente ze twajja kukola tetumanyi ndagaano Museveni gye yakola n'abawalabu bano okubanga batta abaana b'abendi n'alisiivinga ng'emirambo nga bagimuwa naye omwana n'apostinga vidiyo ng'alaajana omulamu ne batamuggyayo tetumanyi ndagaano eyo naye ate tetusobola kwenenya nti lwa nsonga eno ensobi yali y'abakadde baffe be basembeza omuntu atali munnansi nga tasobola kulumirirwa ggwanga kwe kubanga tulaajana ne woweewaayo nti osome emirimu tofuna newowaayo nti ove mu Uganda newewaayo ove mu Uganda ojje mu mawanga gano otandika okuyiriba oyiye ate munnange n'obulamu bwo tebuva luyingibwa ssente n'ozisindika ne bazibba obutaka bw'oguze ne babutwala bana abasajja ne w'olaba tebateeka ddagala mu malwaliro bamanyi bo bajja kujjamu byabwe bagenda kyovola bafiira Kenya bamanyi nti ebirwadde bye balina ne bwe bateeka eddagala mu ddwaliro tebasobola kuwona kati bamanyi nti bagenda naye ffe twetuddeko nzize kugamba nti gavumenti tesobola kuyamba gavumenti tekyasobola kustopinga kino kitta bantu ekigenda mu maaso mu ggwanga lya Saudi Arabia oba mu Buwalabu gye tuli wabula ffe abalina okusituka
Ekirowoozo kyange nkowola batisti mwenna. Batisti ba Uganda, musobola okustopinga ekintu kino. Ne tukendeza okupostinga ku ngoye ze tuguze. Ne tupostinga ka abaana bano ku following gye tulina. Olaba bakenzo bazawi batimbibwa mu America, ku street za America. Nisenga tukozesa page zaffe. Ne tulwana, ne tupostinga, ne tugamba Saudi Arabia ekimala kimala. Tosobola kwata muna Kenya n'omala gamutta bw'otyo. Fe tusobola okuyimiriza endagaano Museveni gye yakola n'Abawalabu. Tusobola okuyimiriza endagaano y'okutunda ensigo z'abaana. Fe batisti abalina following tusobola. Mama Shiba, webale kolera abaana bawala paadi. Naye banyabwe abagenda ozaala abaana abanaagula paadi zo nga ne wovaayo shibolics zijja sigala zitambula. Banyabwe babano babatugumbula. Bana abaana be baddamu ennyimba zammwe kuba obudde obusinga wafuna ka wifi ng'amaze emirimu adda mu luyimba lwo ku TikTok n'alukolamu nga tomusasudde ne lusobola okutambula ne lufuuka it. Kino kye kiseera naffe we tulina okubabeererawo. Nkowola abayimbi be Uganda mwenna mukisobola. Artisti aba mulala nnyo ku nsonga zino. Zino ensonga tezikyalina za gavumenti. Bati Stephen nawe tusituka kukita bantu kino ekigenda mu maaso okutta bannyinaffe okutta baganda baffe. Mbakowola mwenna mwenna abalina amannya baka miliyoni ba David Lutalo musirise. Bana abaana bali ku TikTok be bakola ennyimba zammwe enkya ne bazza mirambo. Bati Stephen Gwanga ebivvulu bye mutegeka. Bano be basindikira baganda baabwe sente be baleka mu Kampala nti mugende mu kivulu kya Fiki Famaika, mugende mu kya B2C, mugende mu kya Zawi. Muna Uganda, ngojeko kumuyimbira lavu, kiki omuddiza onakuwanise. Mbuza gwatisti omuyimbi. Olaba baba teka mu lockdown. Je mumanye emyaka ebiri. Government tewali kye yabayamba ne mukungana ne mukube nyimba ku COVID gwe mumanyi tatukanga mu Uganda tatangana yo yadde omuntu ne mukube nyimba ezikunga abantu okwambala masiki n'okusigala ewaka. Bana Uganda temusobola kutula ne mukola zisaifali ne mukube nyimba ezigatta ezikowola government ekita abantu ekigenda maso mu Saudi Arabia ne kirekera. Batisti be Uganda tusobola. Tusobola. Batisti be Uganda tusobola okomya kino. Bana abasajja abatutaddeko embeera tasobola kustopinga talent yo never. Tebasobola stopinga talent yo. Tebasobola. Batisti be Uganda tusobola okuyambako bannyinaffe abali ofiire Dubai. Ne tupostinga nga ku video nga balaajana. Ne tupostinga ku mirambo nga bagiziza. Tusobola ku following gye tulina ensi n'ensi esobola okutulaba nti omunna Uganda afiira mu gundi, afiira mu Buwalabu. Batunda ebitundu by'ebyekyama tusobola. Teri asobola stopinga talent yo. Talent yeba talent kyekyobugagga Katonda kyakuwa nga tekisimuuka mu mutwe. Nga government tesobola kukistopinga. Teri muntu aliza stopinga talent. Afirigo senga tekyali yamaanyi erimu abasajja abakadde. Ne tewakya tewaliwo bandi gy'olinza kuleeta ng'eringa afirigo. Talent tesitopingibwa. Buli artisti wenna nkukoowoola bana abaana abali okufa be bakola music. Bana abaana guno omulembe gwe tuyimbirako ng'abavubuka be batambuza music. Si bano bokka n'abali mu Uganda. Uganda ly'eggwanga ng'ekirooto ky'omuto n'omukulu ssaawa ya leero ekirooto kye kufuluma ggwanga. Naye raba gye bagenda okujja era bagenda kubattirayo. Batisti tusobola. Nze mpulira tusobola.
Bati Steven nange ndala nga tusene tukozesa page zaffe kubanyina fa bafa tusobola gatta kugwanga lyaffe nze ndaba tusobola ne tukozesa Twitter zaffe tusobola bati Steven Uganda tusobola tutudde nnyo atenda Uganda tulazo obuwagizi yadenye nkono myegudde temutegeka bivulu ne batajja tubadizeko mulaba mutya teri government egenda kuyamba kuba ye yabitandika bino ate sobiza aliza abajjajjaffe abasembeza government eno nga balowooza egenda kuyamba kumbeze kunyagulula batisti be Uganda nsaba busabi tusobola tusobola yamba ku kino tusobola mpuliranga tusobola nze ngamba tusobola tugezeeko tulabe kampuni bwe zikunganya abantu 10 okugenda mu nsi z'abawalabu okunoonya ssente ziteeka mushuwaddi w'abantu 3 nga bo baakufiirayo baakutundibwa kujjamu bya munda ne ziteekayo shuwaddi w'endala 4 oba abantu 4 nga bo baakusaddaakibwa bawalabu kubanywamu musaayi oba kukozesebwa majini ng'abantu 3 be bagenze ku halaali kanyongere nkuddiremu nabagamba nti ba Kadama bwe mugenda ku kampuni zinoonyamu abantu 3 nga bo baakusaddaakibwa balina kufa ne zinoonyamu abantu 4 nga bo baakuwaayo nga saddaaka mu nsi z'abawalabu oba mu nju z'abawalabu babanywemu omusaayi oba okukozesebwa amaginni ne ziwaayo abantu 3 nga bo bagenze kukola bya halaali tebagenda kufuna buzibu bakola batya banoonyereza famire zammwe ne banoonyamu famire esinga okubeera embi nga n'omwana wammwe bw'anaafiirayo ku kyeyo temujja kulondoola olw'ensonga muli baavu oba bajja kusobola okubagula ne bamutwalayo nga ye waakufiirayo kaakati nga ne bw'afa tusobola bambi kulondoola olw'ensonga oli munaku oba oli mwavu bangi mikwano gyange babadde bambuuza ekibuuzo kino nti pawa okufa kugenda kukoma ddi eri bankuba kyeyo n'okubonaabona lwaki gavumenti testopinga ebintu bino eby'okutwala abaana mu nsi z'abawalabu muganda wange mpulirizaako bulungi munnayuganda munnange naddala yenna nkuba kyeyo okufa n'okubonaabona si byakukoma kati ngenda kuwa ensonga esooka eyo bizinensi y'amakampani oba abanene mu gavumenti tebasobola kusirisa bizinensi mwe bajja ssente mpitirivu olw'okuba ggwe oyagala otaasibwe olw'ensonga abantu abo tebakulumirirwa bo bali mu bizinensi bakola ssente zitegisobola kukoma kati ffe nnyini bannayuganda oba bankuba kyeyo tuteekeddwa okwekolamu omulimu ogwawamu tulwanyise embeera eno tutya nga tuyingira ebibiina ebyannakyewa ebirwanira awamu nga tuba awamu nga tukolera wamu tusobole okulwanyisa embeera eno by force naye ebyo bye muli mu kugamba nti gavumenti tuyambe gavumenti temusuubira buyambi bwayo naddala ey'e Uganda nfu nnyo yafa yandibanga erina magombe nti n'abakulu abatutwala bo beekolera kassente tebafaayo wadde okulondoola abaana era balwana nnyo okulaba nga bankuba kyeyo temwegatta kankuddiremu kano kawulirize bulungi nti amakampani agabatwala galwana nnyo okulaba nga temubeera muntu omu era kyoba olaba nga gasasula abantu ab'enjawulo bateekemu enjawukana mulwanaga